yalaga ebiwondo nanti ono omusajja bw'otandikira wano mu Yokaana 2 muve ku lunyiriri olwabiri mu 5 mmwe mukkirire mujja kusoma 25 26 27 28 29 ndi ne Yesu mwennyini yalaga ebiwondo yabimulaga kate gwe asomesa enjiri eya Yesu gwe ate ebibyo ovuma buvumi kati Bugingo ekimusumbu wa kiri kimu abamubuuza ebiwundu baagala kukkiriza balokoke bwabanga yasomesa ku kigambo mbwa ekyo nakiwulirako yasomesa ku mbwa ekisookera ddala agambye mwekuumenga embwa mu Bafilipi 3 ate ye yalanga gundi Befeso temuliimu kigambo kyogera ku mbwa naye Bafilipi yeyogera ku kigambo embwa nti mwekuumenga embwa Bafilipi 3:2 mwekuumenga embwa mwekuumenga abakozi ababi mwekuumenga abeesala n'abakozi ababi zembwa kati bw'onoogenda eno mu Bayibuli n'osoma bulungi nnyo mukama waffe omulungi Yesu yeebazibwe noweetegereza embwa ze boogerako bebenzi omukadde w'ekkanisa kamubaweeko bw'abeera tusomese tuzo kumusanga ng'abaweese katusooke tubalage omukadde w'ekkanisa si musumba ya mulonda kubanga omukadde w'ekkanisa ayina n'obusobozi obugoba omusumba ng'akyamye mwebiri mu Bayibuli omukadde w'ekkanisa ayina obusobozi obuwummuza omusumba Kolosaayi essuula ya 3 olunyiriri olw'17 Bayibuli egamba buli kye munaakolanga kyonna oba mu kigambo oba mu bikolwa mubikolenga mu linnya lya Mukama waffe Yesu. Kaakati obulokozi n'ekkanisa oba kuzimba oba kuyimirira n'osabira abantu byonna birina okuba nga biyimiridde Mukama waffe Yesu. Pentagoni si kya Bayibuli. Bugingo akkirizeeko ekintu kimu agambe nti nze ŋŋenze mu byobufuzi direct yeesimbewo avuganye awangule akalulu oba asalewo abuulire bano bonna kubanga ne Museveni n'aba-NRM beetaaga okwenenya n'aba NUP n'ebibiina ebirala beetaaga Yesu beetaaga okwenenya. Ankulamusiza nnyo gwe munaffe agenda amaaso n'okubanga otugoberera n'enkubuuzaako n'enkwebaza emirimu gy'osobodde okubanga weekolera Mukama waffe yeebazibwe nnyo yonna gye musizira okubanga ate mutufollowinga nga mutugoberera. Nze muzzukulu wa Kisolo Martin Kimbowa tuli ku mukutu gwa Kimbowa update. Sinyongera okusaba okusubscribinga okulikinga n'okukomentinga n'okuteekako n'okubako gwoweereza emboozi zino ate tusobola okubanga tununula omubiri gwa Kristo mu mbeera efaanaganako bwetyo. Kansooke n'akalango kano eri buli oba omuntu oba olinayo omuwala oba gwe gobadde olaba emboozi eno ng'oyagala kukola ewaka waliwo obwetaavu bw'omukozi w'ewaka kale nkubira ku ssimu eyo gy'olaba wansi awo 0701 nkubiraako amangu ddala nga wakalaba akalango kano. Omwana omuwala tosukka myaka 20 olinamu omanyi okwogera Oluganda ne ku Luzungu ng'osobola okukola mu famire ey'abantu nga 3 oba 2 n'abaana baabwe ng'omu oba 2. So amaka gali mu Kampala wano wojja okukola nkubiraako ku ssimu eyo yennyini tusobole okuba nga tukwatagana tulabe bw'onootuukawo ogende mu maaso n'okuba nga ate oweereza mu mbeera efaanaganako bwetyo. Nkomyewo ne musumba Konkona nate mwamusabye dimandi ndabye dimandi nene abantu bangi musumba bakusaba buli we tukola program bagamba musumba mukomyewo era nange kimpaliriza okukomawo n'enkudamu n'enkukyalira so kola muse ku bantu ba Katonda ate tweyongereyo.
Mbalamusizaako nnyo mu linnya lya Mukama waffe Yesu Kristo, omwana wa Katonda abeerera ddala omulamu. Yafa n'azuukira, obukakafu tubulina, ate akomawo okututwala mu ggulu eri Katonda Kitaffe. Bannaye Mukama yeebazibwe nnyo mikwano. Ye musumba, sabiti simanyi bwe kutambulidde twayawukana sabiti namba naye tuzzemu ne tusinkana. Omulamu omukulu gwe tuliko kununula bantu ba Katonda gye bali, gye babuziddwa oba oli awo n'okutereeza era abo abalinga abababuzizza. Bayinza okuba nga tebababuzza lwa bugenderere naye nga waliwo ebyabambala nga tebibalowoozesa nti kye bakola oba kikyamu oba kituufu. Programu y'olwaleero musumba tugenda kuba nnyo nga tuddamu ku bibuuzo by'abantu. Era by the way mwenna abalina bye mwagala okubuuza musumba, teekako ekibuuzo kyo mu programu eddako ajja kuba akwanukula. So bw'obanga olina kyagala obuuza kiteekewo, tujja kuba nga tukimubuuza akikwanukule. Nga bwe tugenda okuddamu olwaleero eri abo bonna abaabuuza ebibuuzo byabwe. Kale bwe tunaaba tuvudde mu bibuuzo tujja na kuyitako mu ngeri ya kutereeza ekkanisa, kuba ekkanisa essaawa zino eri erumbiddwa mu ngeri ez'enjawulo. Musumba wiiki eno musumba Bugingo yazze ku kitutu n'adda mu kuvuma abantu okufaako obufi olw'okuba bamubanja Pentagoni ye gyennyini gye yeetandikire oba ekigambo kye yeereetera. Era ekigambo kye yakoseza nti mumanja Pentagoni ya nnyoko. Kwa ekyo n'agattako n'agamba nti nosanga oli ng'agamba nti amasasi ga Bugingo ago ngatankana bagakube ggwe. Nayongerako ekigambo ng'era kinene. N'abuuza abalala babuuza ebiwundu nti byo mwagala kubirya. Kale ekibuuzo kinyagala okusandikira awo okubuuza nti kyandibadde kikulu omusumba okulwana entalo ez'omubiri n'atalwana za mwoyo. Ye ddi omusumba olwakkirizibwa okulwana entalo ez'omubiri n'ava ku ntalo ez'omwoyo? Ye ani alwanirira omusumba? Era bw'aba amulwanira spiritually mu mwoyo oba amulwanira mu mubiri? Kubanga kati wano tulaba olutalo omusumba lwalina nga luli direct n'abantu lubulaku n'okufunya ebikonde kati. Mukama waffe Yesu Kristo yeebazibwe nnyo. Bayibuli gye tusoma etusomesa bulungi. Mu Timoseewo ekyo ekisooka essula ya 6 olunyiriri tugenda kusoma Timoseewo ekisooka essula ya 5 olunyiriri lwa 15. Bayibuli etusomesa ng'egamba nti kubanga waliwo kaakano abakyuka okugoberera Sitaani. Omuntu okukyuka kiba kitegeeza nti abadde agoberera Kristo, naye n'akyuka okugoberera Sitaani. Ekyokubiri Bayibuli eno yennyini era etusomesa mu Timoseewo ekisooka essula ya 4 olunyiriri olusooka n'olwokubiri egamba nti naye Omwoyo ayogera lwatu nti mu nnaku ez'oluvannyuma waliwo abaliva mu kukkiriza nga bawulira emyoyo egikyamya n'okuyigiriza kw'abasitaani olw'obunnanfuusi bw'abalimba nga bookebwa emyoyo gyabwe nga n'ekyuma ekyokya. Kaakati kino kye njagala tusooke twetegereze. Mu nnaku zino ez'oluvannyuma waliwo abakyuka ne bagoberera Sitaani nga babadde ku mulamwa. Otandikira ku mulamwa n'omaliriza ng'okyuka n'ogoberera Sitaani. Ne wabeerawo n'abakyuka nga bawulira emyoyo egiyigiriza n'enjigiriza ey'omulabe Sitaani. Oli n'alowooza nti kino ekikolebwa kituufu, n'ava ku kyabaddeko n'agenda ku njigiriza gy'awulira. Nati kaakati kino kye njagala tusooke tuzuule. Ani agaba okuvuma? Kandi gw'olina Bayibuli. Kati Bayibuli yiino katugyetegereze. Bayibuli egambye waliwo enjigiriza ya Sitaani. Enjigiriza ya Sitaani ebeeramu obukambwe, ebeeramu obusungu, ebeeramu okuvuma.
Bayibuli eyogera mu kitabo kino kye tuyita ekya Yakobo. Njagala abatuuliriza bategeere obulokozi tetubukkiriza lwa musumba ne bwe mbeera nze Konkona. Nti omusumba wange tanzikiriza kuba mulokole. Nedda okukkiriza okutambulira mu bulokole tobukkiriza lwa musumba Osumani Kawesi Konkona kubanga gwe ngoberera. Obulokozi tubujja ku kigambo kya Katonda. Yes. Lw'ensonga lwaki tujuliza ekigambo kya Katonda. Bayibuli eyogera mu Yakobo essuula egenda kubeera ya 3 katuve ku lunyiriri olw'13. Ani alina amagezi n'okutegeera mu mmwe alagenga empisa ennungi ebikolwa bye mu magezi amawombeefu. Naye bwe muba n'obujja obukambwe n'okuyomba mu mitima gyammwe temwenyumirizanga so temwerimbanga okuziyiza amazima. Amagezi gano si ge gakka okuva mu ggulu waggulu naye ga mu nsi ga buzaaliranwa ga Setaani. Eyo gye bayita Bayibuli. So bw'ogwa ku musumba nga ye enjiri yagitambuliza mu kuvuma mu busungu mu bukambwe aga amagezi naye enjiri aga amagezi si ga bwakabaka bwa Katonda. Aba yasesetuka nga kati abulira bya Setaani. Nati kaakati ffe tugoberera Yesu kusinziira ekigambo kye. Era ekituleeta wano ffe tetulwanagana na Bugingo, tulwanagana n'obulimba obumutuddemu. Ekyo tulina okukyawula. Era tetulwanagana na kkanisa gye bayita House of Prayer oba Pentagon gy'ayagala okuzimba. Ekyo tukiwagira naye tugamba yeetaaga okuzimbibwa ng'omusingi gw'ekigambo kya Katonda gwe mutuufu. Nga Bayibuli gyakulembeza. Kubanga era Bugingo okufuuka Bugingo teyatandika nga avuma bantu. Teyatandika nga yeewaayiriza kubanga oli bwakugamba kino Bugingo kyalina okusooka okuzuula. Ekkanisa Katonda yagizimbira ku musingi. Kankulage. Yesu bwe yafa yasisinkana abayigirizwa. Waliwo omusajja omu n'aganze yadde mumulabye era mumbuulidde naye nze bwe siraba ku nkovu sijja kakasa nti ye sigenda kubikkiriza bye mwogera nze mmala kulaba. Owulira bulungi? Yabagamba nze bwe simala kulabako tebabalimba. Yes. Egamba bw'eti Bayibuli. Yokaana essuula ya 20 katuve ku lunyiriri lujja kubeera olwa 25. Awo abayigirizwa abalala ne bamubuulira nti tulabye Mukama waffe. Naye n'abagamba nti bwe siriraba biwundu bye enkovu ez'enninga ze baamukuba sisobola kukkiriza. Musome Yokaana 2 tandikira ku 25. Bw'ogenda ku lunyiriri olwa 29 Yesu alabika eri ye. Oli abadde awakana. Oyinza okukkirira wonna naye nze njagadde wano ewa 29. Yes. Katuve ku lwa 28. Tomasi n'amuddamu n'amugamba nti gwe Mukama wange era Katonda wange. Yesu n'amugamba nti kubanga ondabye kyovudde okkiriza. Balina omukisa abakkiriza nga tebalina kye balabye. Kati kiki njagala wano? Ekisooka Yesu yayanjulira omusajja ono ebiwundu. N'amulaga nti yenze gwe baakomeredde. N'amugamba si weewano we baakubye nti weewano. Kakati bano abakubuuza ebiwundu. Ebiwundu bino biyinza obbalokola. Ono kabaka yakwata Saddulaaki, Mesaki ne Abedunego n'abateeka mu muliro, mu kikoomi ky'omuliro.
kasita yatuuka n'alingiza n'alaba nga tegubokyeza bye yali akkiriza yabivaako n'akkiriza Katonda wa bano. Musomba akantu kayogedde kanyumidde nti ne Yesu mwennyini omuntu asinga okugobererwa mu nsi muno emirembe gyonna gwe tugoberera yalaga ebiwundu. Nanti ono omusajja bw'otandikira wano mu Yokaana 2 muve ku lunyiriri olw'25 mmwe mukkirire mujja kusoma 25, 26, 27, 28, 29. Ndi ne Yesu mwennyini yalaga ebiwundu. Yabimulaga. Kate gwe asomesa enjiri eya Yesu gwe ate ebibyo ovuma buvumi ba. Kati Bugingo ekimusumbu wa kiri kimu. Abamubuuza ebiwundu baagala kukkiriza balokoke. Mu bufunze abasibidde emabega abalemeseza okulokoka mwennyini. Nanti bw'ogamba nti bakuba amasasi 3. Ate omujulizi omulala gw'olaze ye najja n'agamba alabye ekiwundu kimu. Ate omulala n'agamba nedda ebiwundu biri eno n'eno gyebiri. Omulala najja n'agamba nedda ekiwundu nkirabye bakikuuta bukuusi. Kaakati waliwo ayagala alokoke. Nga bw'okwata ebiwundu bino n'obiragira ku ssimu abazze gy'oli. Kati kwata owa kamera yo kubanga oyina TV bangi abakugoberera. Ate Bugingo yandyebazizza nnyo ne Katonda. Abantu bamugoberera naye baagala kulokoka olw'ekyo Yesu kyagamba nti yakikola. Kubanga ne Yesu mwennyini yalaga ebibi eri abaali bawakana. Kati awo teyeetaaga kuvuma muntu yenna wabula ye kye yandikoze n'agamba nti bannaye buli ayagala okulaba ebiwundu byange gwe jangu ku Kanani ng'ateekako sikuriini ng'omugongo bagukuba ng'abantu balaba biwundu ng'amaliriza ekyo kyokka ng'ayita abalokoka. Ono omusajja Thomas ono ng'ayita abakkiririza mu Katonda. Thomas yali muyigirizwa wa Yesu ku bayigirizwa 12 naye yagamba bwe sirabako sigenda kukkiriza. Era bwe yalaba Thomas yakkiririza onaga oli Katonda mwennyini. So kati ffe okukkiriza mu Katonda awonya amasasi kulaba ku biwundu. Bugingo yennyini asabidde abantu. Era n'akugamba nti ono ntwamusabira ng'ali bw'ati ekitegeeza yasooka n'alaba ng'ali bw'atyo n'akomawo n'alaba ng'ateredde. Kaakati oba naye yennyini ayina by'ajulira n'agamba nti twali bwe tuti Mukama akoze bw'ati lwaki bano tabalaga biwundu. Bw'obanga osobola okuwa embeera eyasooka nga n'owa n'empya. Okay. So kitegeeza musumba yenna talina kulwana lutalo lwa mubiri. Bayibuli gye tusomye eri kiriya fe olutalo olwaffe Bayibuli esomesa katukuwa omanyi Bayibuli gye tugoberera kino teri agenda kyekwasa kubanga nze ekyandeetera okulokoka nali musajja musiraamu singa bambuulira bigambo bugambo sandirokose bambuulira kigambo. Befeso essuula ya 6 Bayibuli esomesa bweti mu Befeso essuula ey'omukaaga katuve ku lunyiriri olw'10 Bayibuli egamba bweti egamba nti ekyenkomerero mubenga n'amaanyi mu Mukama waffe ne mu buyinza bw'amaanyi ge mwambalenga ebyokulwanyisa byonna ebya Katonda mulyoke muyinzenga okuyimirira mu nkwe za Sitaani kubanga tetumeggana na musaayi na mubiri wabula n'ab'amasaza n'ab'obuyinza n'abafuzi n'abafuga ensi ab'omu kizikiza gy'emyoyo emibi mu bifo ebya waggulu. Kakati ffe ng'abalokole tetulwanagana n'abantu bano wabula bano abantu Sitaani yabasiba. Kakati ffe tuliwo kubanunula bategeere kye twakkiriza. Kakati olutalo lwaffe lwa mizimu. Kati bwodda mu kulwanagana n'abantu nga naawe waliko ekiseera nga tonnaba kulokoka tebaalwanagana naawe abaaliwo abasumba oba oyigiriza ebikyamu. Okay. Mu mboozi basooka okukola wagenda n'oyogera nti Pentagoni tekiriyo mu Bayibuli era si kigambo kya Bayibuli. Ndowooza musomba interview eno yali agiraba.
era yakwanukula n'akuwa n'ekyawandiikibwa yagambye nti Pentagon kirimu Abafilipi 3 Abafilipi 3 katusomewo Abafilipi 3 nti Pentagon mwekiri mu Bayibuli kakati simanyi oba Pentagon mu Luganda kitegeeza ki Siza kukiregeera nze Pentagon mbadde manyi kitebe kya byakwenda kya Amerika Bafilipi 3 olunyiriri olw'okumeka alaika ndowooza okutandikirawo kuba teyateekako olunyiriri Bafilipi 3 okutandikirawo tekiriiwo kati yakuwaki nanti kakati nze kambikkule Bayibuli gwe kubanga abatulaba balina okubeera nga beekakasa omusajja byayogera njagala atubuulire wano tewaliiwo kigambo kye bayita Pentagon yino si eno Bafilipi 3 okutandikirawo kati egamba bweti ebisigaddeyo abooluganda ebisigaddeyo baganda bange musanyukirenga Mukama waffe okubawandiikira ebimu n'okunoonya katuluddemu ekisooka Pentagon teriimu mu Bafilipi meka 3 ye waagirumiriza nti we yagijjaawo teriiwo kubanga mu Bafilipi temuliimu kigambo Pentagon yeeno abasajja bagirabe bulungi n'abakyala batulaba naye mu Bafilipi 3 mulimu ebigambo bino okutandikirawo ebisigaddeyo baganda bange musanyukirenga Mukama waffe okubawandiikira ebimu n'okukooya nze naye kuleeta emirembe gye muli mwekuumenga embwa mwekuumenga abakozi ababi mwekuumenga abeesala kubanga ffe tuli abeekomola abasinza ku bw'omwoyo gwa Katonda kati awo tewaliiwo kigambo Pentagon nsumba yalimbye era awo yalimbye sikirabyewo nange naye mpulideko mpuliddemu embwa nate era n'embwa bw'abanga yasomesa ku kigambo mbwa ekyo nakiwulirako yasomesa ku mbwa ekisookera ddala agambye mwekuumenga embwa mu Bafilipi 3 ate ye yalanga gundi Befeso temuliimu kigambo kyogera ku mbwa naye Bafilipi yeyogera ku kigambo embwa nti mwekuumenga embwa Bafilipi 3:2 mwekuumenga embwa mwekuumenga abakozi ababi mwekuumenga abeesala n'abakozi ababi zembwa kati bw'onoogenda eno mu Bayibuli n'osoma bulungi nnyo Mukama waffe omulungi Yesu yeebazibwe noweetegereza embwa ze boogerako beebenzi embwa ezoogerwako beebenzi naye yagamba mutategeeza zino ezekaleerwe nanti kati wuliriza nti ffe bwe tubeera nga tusomesa abantu okutegeera tetubasomesa nga tukozesa ffe okumanya kwaffe abakubanja tezisobola kubeera mbwa kubanga era bwe wali osaba noga naye tugenda kuzimba kaakati musindike ssente abasindikanga ssente nezo wasomanga tezaavanga kwabo abakuŋŋaanye bokka lw'ensonga lwaki osoma akawunti ate nga bano bawaddeyo dayirekiti awo akawunti etuuke ne kwoyo atakola gw'otalaba lw'ensonga lwaki osoma mobile money era nzijjukira bwe mba seerabidde yasomanga essente ezayise ku akawunti n'asoma eziyise ku mobile money kati mobile money eyo tegenda kwawulira ani awaddeyo kubanga era ne mu kyaki mwennyini mulimu abalimu nga tawangayo kasooka nga akuŋŋaanirawo oba zezo embwa zeeyogerako kaakati kyenjagala amanye embwa Bayibuli zeeyogerako be bakozi abakola obubi abeesala n'abenzi kati yagambye nti yenna akubuuza ofumbirwa ddi mbwa akubuuza lwaki tokola mbwa Pentagon agibuuza mbwa kaakati omusumba alina okusooka yeetereze mu kintu kino
yawaako obujulizi ng'akyakola mu wino ng'embeera mbi atambuza na bigere era nzijjukira yennyini yawaako obujulizi bw'aba yabwerabira yali ku Victory Church naga yatambula mpaka baali bakoze olukuŋŋaana olw'abawuliriza yatambula ng'atambuza bigere mu biseera ebyo yali talina ssente olira bulungi yawasaako embaga nga talina ssente teyalimbwa yabeerako mu nsi muno nga talina ssente teyalimbwa ekyokubiri omuntu ono akubuuza lwaki oli bwoti nkuweeyo ekyokulabirako Yesu yabuuza omusajja eyamala ku kidiba emyaka 10 emyaka 38 n'amubuuza oyagala okuba omulamu ate nga gwabuuza mulwadde lwaki Yesu teyamuyitambwa yandigambye mbwa gwe oyagala okuba omulamu mugende musome Yokaana sura ya 5 tandikirawo yamubuuza oyagala okuba omulamu ono n'amugamba nandyagadde naye siina nsuulayo mulwengendo okugwayo nga amazi gayasiibula kati oli ayinza okubuuza lwaki tofumbirwa ategeera ekizibu ky'oyinza okwekanga ng'omukazi omusajja ye yabula ate nga ye ayina ayagala okuwasa oyinza okuba ng'omukazi ye yakubula w'okuwasa ng'ono akubuuza ye ayinayo omuwala ayinza okuba akubuuza nga tokola ategeere nti toyina mulimu ng'ayinayo omulimu gw'asobola okukola ki kaakati ate omuyita otya embwa so tabambwa tasobola kubeera mbwa amanyi engeri ayinza okuyambamu omuntu yenna akubuuza ekibuuzo aba ayagala kumanya mazima oye musumba ate abuuze Pentagon kuba naye bamutadde mu kirasi y'embwa kaakati kino kyejagala okukubuulira Bugingo yali awaddeyo akakadde ku Pentagon tetumuwulirangako abasonda gwe wali omulabye nga naye ateekayo simuwulirangako oba abasumba mutemina kusonda mwaba abasonda gwe wali olabyeko maama we ng'asonda tajjangawo yali azzeewo kaakati twegendereze baweereza ba Mukama abantu bano ababuuza ebibuuzo baddemu n'amagezi Bugingo abantu bayina ekibuuzo bo balowooza nti ssente nga bwe yava edda ng'avumirira abasumba abasula obulungi ng'ekkanisa ze basumba ziri bubi kati ate ne bukya ng'azimbidde omukazi omulala ennyumba kati abantu bayina muli ekirowoozo nti ssente ezaweebwayo Bugingo yazikozesa ebirala nga bwe yazimba ennyumba kati nfa ky'okubavuma alina kubalaga makubo ga ssente Bugingo kyalina okubakola nga bwe yabatandika kubanga ye yabatandika abawembalirira ffe tuyina abasumba abazimbye amakanisa naye nga tayimirirangako n'aga nti kati tuleese zino kaakati ekiweebwayo zino naye takyakyogera kaakati abantu bano ye yabalaga nti ye wa mazima kaakati baagala okumanya amazima ge yabajjiramu nti amazima ago akyagalina akyagatambulirako kati ye kyabaakola asigale ku mazima ge yagirako atumye butumya bizimbe nga bwe yabagamba nti ebisenge biva Isirayiri kati ennyonyi zandibadde zitikkula yandibadde abagamba nti bannaye kyemumbuuza twamaze okusasulira ebisenge bijja n'abalaga ki biri ku mmeeri kubanga ye yakitandika ng'abalaga weewaawo kale kakati musumba tuddemu ku bibuuzo eby'abantu bano ono ye Charles Baguma agamba nti Bugingo yagambye nti kati mukyala w'omugenzi mukadde wa kkanisa ekyo kituufu ekisookera ddala omukadde w'ekkanisa kamubaweeko bw'abeera tusomese tuyinza okumusanga ng'abaweese katusooke tubalage omukadde w'ekkanisa si musumba yamulonda kubanga omukadde w'ekkanisa ayina n'obusobozi obugoba omusumba ng'akyamye mwebiri mu Bayibuli
omukadde w'ekkanisa ayina obusobozi obuwummuza omusumba. Kati kenkuwa ekyokulabirako, omukadde w'ekkanisa kati nga bw'olaba katugeze house of prayer, singa Bugingo awummula ku busumba mu ngeri ennungi nga takyasobola kukola mirimu nga bw'abadde alina ogitambuza, ekiddako abeera mu bakadde. Ye ava ku kituuti nadda mu group y'abakadde. Be bayambako omusumba ono, musumba kati obadde owaba. Ekyokubiri, omusumba byonna bye yandikoze abakadde bano basobola okubikola. Abakadde b'ekkanisa basobola okubikola. Kankuwa ekyokulabirako, katugende mu Yakobo. Mukwate Bayibuli zammwe. Yakobo essuula ya 5. Katuve ku lunyiriri olw'13. Waliwo mu mmwe omuntu ali obubi asabenga, waliwo asanyuka ayimbenga okutendereza Katonda. Waliwo mu mmwe omuntu alwadde ayitenga abakadde b'ekkanisa bamusabire nga bamusaako nga bamusiigako amafuta mu linnya lya Mukama waffe Yesu. N'okusaba kw'okukkiriza kulimulokola omulwadde, ne Mukama waffe alimuyimusa obanga yakola ebibi birimuggyibwako. Olabye omulimu gwabwe ag'abakadde. Pasita tasabira abalwadde. Kati ono omukadde naye asobolera ddala okukola nga pasita ne basabira omulwadde oyo, omulwadde n'awonera. Omukadde ayina obusobozi obusiiga abantu amafuta. Kati omukadde ono gw'olaba, lwaki nkugambye nti kati tugambe nti omusumba Alozias Bugingo atuuse musa, amaanyi gatandise omuggwa. Takyayinza kuyimirira nga bw'ayimirira. Manyinze Bugingo nange nebaza Katonda asobola oyimirira. Musajja akyali w'amaanyi, naye takyasobola kuyimirira. Kaakati kitegeeza ekifo ekyo agenda kivaako, zeni balondeyo omuntu omulala. Abakadde noono omusumba asobola okuleeta ebirowoozo, naye balonda kusinziira omuntu ono gy'abadde aweerezaamu Katonda omukululo gwe batunuulira. Waliwo yabadde ngamba nti ku kino musumba kyayiseemu oba kyali kituufu tekyali kituufu, naye nti singa kyali kituufu amasasi gamukubiddwa, ali waka ali mu kufuna bujjanjabi, nti mu kukomawo ku kituuti oli yangambye nti abakadde b'ekkanisa mulimu gwabwe okumuteekateeka okumuzza ku kituuti n'okumubuulira ekika ky'enjiri gy'aba agenda okuddamu okubuulira abantu. Enjiri gye tubuulira Omwoyo Omutukuvu yagituwa, kubanga enjiri eno eteekwa okubanga egenda kusumulula abantu. Ondoozo bakala okumulungamya. Naye abakadde bano basobola okutulungamya nti ovudde ku mulamwa ogw'ekigambo kya Katonda, kubanga omulamwa gw'abakadde kutunuulira kigambo kya Katonda. Kati namwandu ono Jovia mukyala wa Richard alina bisaanyizo bimufuula mukadde wa kanisa nga bbaawe yafudde abadde mukadde wa kanisa. Yali abuuliddeko enjiriwa nedda. Gwe wali omulabyeko nga ayatula obulokozi? Ayinza obba mulokole kuba nsibeerayo naye asabiramu eyo kyaki. Kakati kino kye kintu ekisooka. Ekkanisa yemazeewo bbanga ki? Bali myaka ndowooza bamusanvu. Kakati namwandu simanyi myaka gy'alina, naye ekisooka bw'aba tannaweza myaka 6 waddembe okufumbirwa. Ali myaka nga 30-20. Kati nati yo Bayibuli yiina eri clear. Ffe tuli mu Bayibuli,
olira bulungi Bayibuli yennyini etusomesa bulungi nti asobola okukola ki okufumbirwa namwandu ayina obusobozi obukola ki obufumbirwa katwetegereze Bayibuli egamba bweti tuli mu kitabo kino kye bayita Timoseewo olira bulungi egamba bweti Timoseewo ekisooka essula egenda kubeera erina kubeera ya 6 olunyiriri olwo nja kuluba wedda naye namwandu ateekeddwa okubanga ali mu myaka 6 obutaddamu kufumbirwa awo aba agenda kuweereza Mukama. Yes. Owulira bulungi namwandu yenna atannaba kuweza myaka 6 alina obusobozi obufumbirwa kati singa butyo omukyalo oyo n'afumbirwa eChina aba akyali mukadde wa kanisa ndowooza nti ng'aguvaako kati ogw'omulimu kaakati namwandu essaawa eno abudaabudibwa akyayina ekiyongobero kya bbaawe ekyokubiri gwe wali omulabyeko mu kwaya yonna kati namwandu oyo atasobola nakukulembera ttendo takolangako na bwa asha mu kyaki ate abeera ate omukadde w'ekkanisa musumba kino yabadde akozesezza kutegeera kwa mubiri naati tuddayo mu Bayibuli nti twagala twetegereze bulungi tulabye nga omukadde ateekwa okubeera ayina obusobozi obugoba n'emizimu ayina obusobozi obusabira abalwadde ate omukadde be bamu kubateekateeka era kyova olaba nti ekkanisa eziri ku musingi ogw'obwakatonda singa omusumba akyama basobola omuzza ku bbali banaabawa ekitiibwa. Abakadde bano balondebwa lwa myaka oba buvunaanyizibwa? Abakadde bano balondebwa okusinziira nga bwe bazze baweereza Katonda. Okay. Engeri gye bategeeramu ekigambo kya Katonda. Ekitegeeza asobola okuba nga si mukadde mu myaka. Ayinza obutaba mukadde mu myaka. Naye omukadde omusingi gw'alina kubanga guyimiridde ku byawandiikibwa. Era ne bw'aba ayita omusumba, kati omusumba tetumutereeza nga tukozesa bigambo byaffe. Tumutereeza nga tukozesa ekigambo kya Katonda. Omusumba asobola okubeera the same time omusumba ate the same time omukadde w'ekkanisa ng'oba ali mu bakadde b'ekkanisa. Tosobola kubeera musumba ate n'obeera omukadde w'ekkanisa. Obeera kasobeza. Kubanga Bayibuli egambye bwe wabaawo omulwadde bayite abakadde b'ekkanisa. Yandigambye muyite abasumba. Okay, ono ye Mauda Nyakaana musumba tukwagadde nnyo weebale nnyo ekigambo kya Katonda. Mukama akuwe nnyo omukisa omunene n'ayongera kugamba nti amiina. Haleluya. Tugenda ku kibuuzo ekirala. Nagambye nti n'ekirala Bugingo yagamba nti kati mukyala enodde ekyo tukizeemu okyanukudde. Okay, tulabe. Ono mukwano gwange ali mu ggwanga lya America ali mu California eyo. Bamuyita Madam Mary. Yangambye nti Pastor Mutaawe yaddawa nga teyalabiseeko mu masasi. Please find out ebyadde abibuuza nze ng'omuntu. Kati n'abuuza nti about Pastor being alone at church without any helper. Ekyo kitegeeza ki? Yakava mu masasi talina wadde nti oba ono yagize nga abuuliramu ku njiri, oba ono yagize nga alungamya abantu ki ekyabaddewo, wabula ye kuva eri kwekwatira kazinalo kutandika abantu bagamba byayagala. Naye ekibuuzo kye kikulu ndowooza kikino wano. Mukulu Kimbowa gyebale nsaba akomyewo Pastor Konkona atunnyonnyole okweyawula kitegeeza ki mu basumba. Bugingo yasiibula nti agenda mu kweyawula mu lusirika. Okukyaza abagenyi ne video shoots kweyawula. Ndowooza ategeeza nti
yabagamba agenze kweyawula mu lusirika the same time bamulaba ku TV nga yabagenye waka bayitirivu asiibula ono ayingiza ono asiibula ono ayingiza ono kweyawula era okweyawula mu basumba kitegeeza ki? Ekibuuzo ekyo kikulu nnyo kye bayita okweyawula buli omu asobola okitegeera. Kiringa gwe bw'oba n'amaka n'ogaaka neeyawuleko mbeere ntya nga bwe twali mu covid nti bamukebedde alina covid kale weeyawula okuva mu bantu bobeera nabo. Era ne Museveni bwe yali aggalawo ojjukira nti yakozesa ekyawandiikibwa. Yakozesa kyawandiikibwa? Yakozesa kyawandiikibwa kankibawe wano. Yakozesa Yesaya 26 olunyiriri lwa 20 lugamba nti jangu eggwanga lyange oyingire mu kisenge weggalire enzigizo weekweke akaseera katono nnyo okutuusa okunyiiga lwe kuliggwaawo. Kaakati kino omukulembeze w'eggwanga lino bwe yali aleeta lockdown abajjukira statement ze luno olunyiriri lwe yakootinga nti mweyawule muve mu bantu mweggalire obusungu busooke bukakkane. Kaakati mu Katonda tuyinamu ebintu bya mirundi ebiri. Waliwo kye bayita okweyawula ng'ogenze kuwummulako. Ne wabaawo ne kye bayita okweyawula ng'ogenze kunoonya Mukama. Olaba omusajja gwe bayita Musa yeeyawula ku kibiina n'agenda ku lusozi n'abeerayo yekka. Oba ontegeera bulungi? Ne wabaawo kankuweeyo n'ekyokulabirako. Yesu Kristo bwe tusoma Luka essuula ya 22 katugisome tubikule Bayibuli zaffe tutegeere ebyawandiikibwa bino. Luka 22 olunyiriri olwa 40 Bayibuli egamba bweti awo bwe baatuuka mu kifo awo n'abagamba nti musabe muleme okuyingira mu kukemebwa. Ye n'abaawukanako ebbanga ng'awakasukirwa ejjinja n'afukamira n'asaba. Abeeyawuddeko yeeyawudde bazze bonna naye ensonga ze teyeetaaga zoogerako nga nabano bakola ki? Nga bawulira. Ne yeeyawula. Kati waliyo okweyawula kwe tulabye ng'oyina ensonga enkulu z'oyagala okulaga Mukama n'ogamba kaŋŋende neeyawule neggalire n'abeewaka nga tebagenda kukulaba. Onoonye Mukama. Ne wabaawo n'okweyawula kuno kwenjagala nkulage mu Luka essuula ey'omwenda era nako Yesu yakukola. Mukama waffe omulungi Yesu yeebazibwe. Luka essuula ya 9 katuve ku lunyiriri olw'e10. Awo abatume bwe baakomawo ne bamunnyonnyola byonna bye baakola n'abatwala ne yeeyawula n'agenda nabo kyama mu kibuga ekiyitibwa Besayida olw'e11. Naye ebibiina bwe byategeera ne bamugoberera n'abaaniriza n'ayogera nabo ebigambo eby'obwakabaka bwa Katonda n'abaali beetaaga okuwonyezebwa n'abawonya. Kati wano waliwo ensonga ezi nti kyangu okuba nga weeyawudde mugenze etali bantu mweyawudde oba weeyawudde naye ne walabikayo omuntu eyategedde nti musumba Konkona waali ali mu nnyumba wano naye waliyo omwana ekintu kimutuze. Ekyo kireetera musumba Konkona okuvaayo gye yeekwese ajja amaliriza ensonga eno. Waliwo abantu abazze baagala kulokoka. Ekyo kijjayo omusumba ono okujja asooka ayatuze bano obulokozi. Kati Yesu kye yakola
Kino pasta kyakola byaga nti yagenze kweyawula n'alabika nga atayaniriza ku bagenyi abazomulabako. Nanti ate yali tababuulira njiri. Yesu abajja yababuulira njiri ey'obwakabaka. Yesu ekimujja mu kweyawula kubuulira njiri. Era bwe yamaliriza n'agoba n'emizimu. Era wano Bayibuli tetulaga nti abayigirizwa baavaayo gye baali beekwese. So kati kuno okweyawula kwa pasita kwa bigambo kwa bulijjo. Kati okweyawula tuyinza okuba tetwategeera kye yali ategeeza. Ayinza okuba yali ayagadde awummulemu ewiiki eyo. Abanjagala mu nsange ewaka. Abanjagala mujje ewaka nga teyeeyawudde ku nsonga ziri ez'obwakabaka. Kubanga kye bayita okweyawula kubeera kwezza bujja. Ate leka mbabuulire nti n'abasumba si be ba Yesu. Abasumba nabo waliwo ebibanyigiriza. Yes. Kubanga ekisooka 100 ku 100 omusumba muntu. Era asobola okukola ensobi. Naye ebimu ku bitutwala mu kweyawula kwe kweddamu n'oweekuba mu kifuba n'okomawo ng'ojjudde ekisa. Era abasumba mu kweyawula basiiba n'okusiiba ne basaba ne yeenenya bw'aba akoze ensobi. Teri musumba atasobola kukola nsobi. Naye ekibi kwe kukola ensobi n'osigalawo ng'ogyenywerezaamu. So kwekwa kweyawula okunyonyedde okw'omu Bayibuli. Then kati eyabuuza ekibuuzo ndowooza kati osobola okweyawulira. Musumba yali agenze mu kweyawula okutuulako ewaka aleme kudda Kampala oba okweyawula okwokunoonya Katonda. So okweyawula okwokunoonya Katonda tolabika nnyo oba ogenze kunoonya Katonda. Kaakati amaanyi agafugira mu basumba tegava walala wonna. Olaba abantu be tusumba mujjamu abalwadde. Mujjamu abaliko emizimu. Mujjamu abeetaaga okubotola mu by'emirimu. Gwe ng'omusumba oli muntu naye weetaagayo kye bayita amaanyi ga Katonda. Lw'ensonga lwaki Yesu yagenda mu ddungu mu Matayo essuula ey'okuna n'amalayo ennaku, Matayo 4 olusooka n'olwokubiri, n'agenda mu ddungu n'amalayo ennaku 40 ng'asaba ng'asiiba. Bayibuli eyogera mu Luka essuula ya 6 olunyiriri olw'19. Bayibuli egamba bweti. Bayibuli esomesa Luka 6 olunyiriri olw'19. N'ekibiina kyonna ne kisala amagezi okumukomako obukomi kubanga amaanyi gaavanga mu ye ne gabawonya. Amaze ennaku 40 misana na kiro yeeyawudde talina muntu n'ogu. Anoonya Katonda. Ali mu kusaba na kusiiba. Kaakati avaayo ng'aliko amaanyi agawonya bano abalina ebizibu. Kati abasumba kyova olaba Yesu yagamba nti omuntu taabenga mulamu na mmere yokka. Naye n'ekigambo kya Katonda. Era ayogera mu Matayo essuula ya 17 olunyiriri olw'21. Waliwo ebitavaawo awatali kusaba na kusiiba. Amina. Lwaki abasumba abasinga ne Pastor Bugingo mu muntu wadde nekino ntaddemu n'abasumba abalala? Baba bakola statements ezimu nga bali ku kituuti tebasimba kyawandiikibwa. Nga basumba kikubanga waliwo abamu boolabanga ng'ayinza okuba ebigambo byabyogedde bingi naye nga obikebera mu byawandiikibwa. Actually nakino kyenyini ekyamusumba Bugingo. Okulanga embwa n'alanga Abefeso ate bw'okebera Bayibuli tukisanga mu Bafilipi. Kaakati ekisokera ddala nze kye nalowooza kye kino era kye nnyinza okwanukula ku ekyo. Nze abasumba abamu bengoberera basoma Bayibuli kati nga Sserwadda nze mugoberera era naddala enjiri eya Lwasa Mayinja njiraba. Omusumba nga Robert Kayanja mugoberera. Olira bulungi basajja basomesa balungi ba Bayibuli. Omusumba abalala bennyinza okukoonako bamuyita Minani. Oyo musajja wa Bayibuli. Bishop Minani. Bishop Minani. Omusumba omulala bamuyita Alex Mitala.
oyo yo nenjiriye ngenda nenjijirayo ddala omusumba omulala gw'ensembyayo ye Jamada gyagenda kikomeko abo abasumba mbagoberera ate Bishop Kiganda ekiganda naye muwuliriza era mugoberera naye nga abasumba bano bonna betwogeddeko abo siina gwe nalinda bye nga takozesa Bayibuli naye abasumba bano njagala kubagamba ekigambo kino abatakozesa Bayibuli waliyo geyeena oba Bayibuli bagimanyi nnyo mu mutwe nga teyeetaaga na gibikola Bayibuli teriiko agimanyi Bayibuli tetugimanyi kankikuddiremu Bayibuli eno tetugimanyi wabula omwoyo omutukuvu yagituyigiriza olira bulungi Bayibuli eyogera mu Yokaana essuula ajja kubeera ya 14 katutuukeyo mangu nnyo olunyiri lwa 26 Bayibuli egamba bweti Yokaana 14:26 Yesu agamba nti naye omubeezi omwoyo omutukuvu kitange gw'alituma mu linnya lyange oyo alibayigiriza byonna era alibajjukiza byonna bye nabagamba byatujjukiza biri luddawa mu Bayibuli kaakati kitegeeza nti omusumba ateekeddwa omwoyo ono okumujjukiza nga bwe olaba bwe tuli wano n'akujjukiza nti kino ekibuuzo leeta olunyiriri luno akujjukiza biri wano kitegeeza by'obuulira abantu birina kubeera wano ekirala Bayibuli esomesa mu kitabo kye bayita Abakolosaayi 3:17 buli kye munaakolanga kyonna mu kigambo oba mu bikolwa mubikolenga mu linnya lya Mukama waffe Yesu nga mwebaza Katonda Kitaffe Yesu Kristo kye kigambo kya Katonda. Amen. I wish all pastors are like you. May God bless you. Pastor, good Lord bless you abundantly with anointing and protection. Thanks for preaching the living word to enlighten the world. This is the chance. This is his chance to Bugingo to confess. Nti guno gwe mukisa kati Bugingo gwalina confessing eri Christ. Nagamya ati mazima wabula. Okay. Mazima wabula Bugingo fe twamuvaako akola byagala. Pastor Konkona, thank you for the wise word and for standing on the word of God. However, for me, I think Pastor Bugingo went astray right from the moment he left Victory Church. Ye alowooza ati we yaviira ku Victory awo ebintu ebyamutagalirako. Calling a church a pentagon does not make it satanic. The term pentagon refers to geometric shape with the 5 sides. If someone is using it to describe a church, it is likely misunderstanding or playful use of language. The term itself does not inherit or carry satanic connection or connotation. Kati yentegera yono bamita Moise Kasasa nti Pentagoni kya mu America kitegeeza ekintu eky'ensonda 5 naye si kya sitaani. Kakati muganda waffe ono alina okusoma ekigambo kino Bakolosaayi essuula ya 3 olunyiriri olw'17 Bayibuli egamba buli kye munaakolanga kyonna oba mu kigambo oba mu bikolwa mubikolenga mu linnya lya Mukama waffe Yesu. Kakati obulokozi n'ekkanisa oba kuzimba oba kuyimirira n'osabira abantu byonna birina okuba nga biyimiridde mu Mukama waffe Yesu. Pentagoni si kya Bayibuli. Lw'ensonga lwaki ebintu biri bibiri. Waliwo kye bayita house of prayer. Ekyo kya Bayibuli. Ennyumba ey'okusaba. Kati najja agikookerako ekitali kya Bayibuli. Kye tubuuza endagaano yaakyo nti yeeno gy'agamba nti Pentagoni etali house of prayer. House of prayer kirala ne Pentagoni kirala. Kati Pentagoni eno okugizimba endagaano yaayo ye ya Richard. Pentagoni bigenda na Richard. Pentagoni nanti ye yakyogera. Pentagoni endagaano yaayo erimu okusaddaaka. Era ye saddaaka Bugingo gy'agamba nti
Pentagon eno egenda kunywezebwa era ezimbibwe olwa saddaaka eno eya Richard. Kati saddaaka eno eya Yesu yeenunula myoyo erokola. Okay. Kaakati kino kye njagala amanye nti owooluganda bwe tuba nga twogera amazima agali mu kigambo kya Katonda tetwetaagamu ndowooza, kubanga Bayibuli esomesa bweti na luno olunyiriri kalusome. Abagalatiya essula egenda kubeera ya 5. Abagalatiya essula ya 5 olunyiriri katuve ku lunyiriri olw'18. Bayibuli egamba bweti, naye bwe mulungamizibwa omwoyo nga temufugibwa mateeka. Katuve ku lw'17. Kubanga omubiri gwegomba nga guwakana n'omwoyo, n'omwoyo nga guwakana n'omubiri, kubanga ebyo byolekanye, mulemenga okukola mmwe bye mwagala. Bagalatiya 5 tuvudde ku lw'17. Okay. Tuleme okukola ebijja mu ndowooza yaffe, tukole ebiri ku musingi gwa Kristo. Ono ye Emmanuel walakira yamwanukudde namugamba nti mukwano Kasasa ebintu bino si byakulabira mu mubiri, bintu bya mwoyo. Mukama amuwa omukisa. Ansa nyini gy'oleese gyamwanukuza. So yabadde ndowooza yalowooza nti ekintu osobola okutuuma linnya lyoyagadde naye ng'ate eno kanisa gy'okola ki, kanisa gy'otuuma. Mwebale nnyo, mwabuuziza ebibuuzo bingi nnyo era pasa ndowooza bimajjako. N'omusumba tatya ddenja, musumba enjiri gy'obuulira kati gwe musumba gwe nsobola okusabira mu kkanisa yo. Mpozi kyenyinza okwanukula ku oluganda oyo, togenda mu kkanisa ng'onoonya musumba, genda mu kkanisa ng'onoonya amazima. Amazima gali mu Yesu. Yokaana 14:6 Yesu ly'ekkubo n'amazima n'obulamu. Ne Konkona kati ayogera wano leera njagala muweeyo ekyokulabirako. Waliwo omusajja bamuyita Peetero. Yes. Peetero yatuuka ekiseera nga Yesu amulonze muyigirizwa. Naye Peetero mu ddakiika 2 Yesu n'amugamba, Sitaani vudde ennyuma wange, kubanga tolowooza bya Katonda, olowooza bya mubiri. Kati n'olw'ensonga eyo, njagala kumusaba togenda mu kkanisa ng'onoonya musumba, ng'abamu bwe bagenda nga banoonya bannabbi. Era nnabbi kyayogera alowooza kye kituufu. Genda mu kkanisa ng'onoonya okutegeera amazima agafa ku Kristo. Onoogenda neyo enkola ojja kutomera. Yatunzike ne yayogedde ku baana, abaana abatalina nkolagana bazadde baabwe bye bamaliriza nga bookyezza amakubo, ate bwe bookya amakubo baddamu ekiddako kwokya amakubo kusimbamu bitooke. Nalemedde okumutegeera obulungi, simanyi bwe babadde ategeeza kuba be bazaala kuba enkolagana ye n'abaana be tugimanyi tereka si nnungi. Ate luvannyuma bwe yagambye ku bitooke, weekend waliwo ekibaddewo nga abaposition basimba ebitooke mu kkubo, era bayirawo enguudo ezatandise okuddaabirizibwa. Kati simanyi kyaddagezaako kubanga ategeeza, naye omusumba n'abaana oba enkolagana y'omusumba n'omwana Bayibuli nawe egyogererako. Ekisookera ddala Bayibuli gye tusoma etulaga enkolagana wakati w'abasumba n'abaana. Ekyo njagala tukimanye. Era kino kye njagala okusooka okugamba abantu nti omuntu yenna nga tonnaba kuyimirira kunenya kye bayita omwana, n'onenya kye bayita omwana, ekyandibadde ekikulu kye kino. Gwe kwe kusooka naawe n'obeera nga oteredde, oba onfuna bulungi. Kwe kusooka naawe n'obeera nga oteredde mu kye bayita amazima. Kubanga abantu bangi nnyo, naddala omusumba Bugingo akozesa ebintu bino mu bukyamu. Naye wulira Bayibuli kyesomesa. Abefeso essula ya 6 nga twogera ku baana n'abazadde. Katuve ku lunyiriri olusooka tujja kukoma ku lunyiriri olwokuna. Abaana abato muwulirenga bazadde bammwe mu Mukama waffe, kubanga kino kye kirungi.
osangamu ekitiibwa kitaawo n'ennyoko lyetteeka ery'olubereberye eririmu okusuubiza olyoka obeerenga bulungi era owangaalenga ennaku nnyingi ku nsi nammwe bakitammwe temusunguwazanga abaana bammwe naye mulekenga naye mulerenga mu kukangavvula ne mu kubuulirira kwa Mukama waffe. Kati Bayibuli egambye bweti abaana bateekwa okuwa bazadde baabwe ekitiibwa era olina okussaamu kitaawo n'ennyoko ekitiibwa naye nammwe abazadde oba maama oba taata nkolagana yammwe n'abaana tosunguwaza mwana. Togamba nti omwana takuwadde ekitiibwa ng'ate gwaviiriddeko ku muso. Era bw'oba oyagala omukangavvula mukangavvule ng'omusomesa ekigambo kya Katonda. Muyite kaakati Bugingo nga tannaba kulokoka yali yatambula bulungi. Bw'aba yali atambula bulungi kye kyamuleetera okulokoka. Lwaki yalokoka? Ekirala nze nandisabye omusumba Bugingo asalewo okubuulira enjiri ebintu by'ebibiina oba eby'obufuzi abirekere bali bannannyini byo. Ate ne Pulezidenti Museveni azza akyogera lunye n'agamba nti mmwe ab'enzikiriza mubeere ku by'enzikiriza, nammwe abanaddiini mubeere ku by'eddiini. Kaakati ebintu by'obufuzi birina enkola yaabyo nti okulaga obutali bumativu tebagenda kujja mu kyaki basabe kyokka. Ebyobufuzi bagiyita data game. Balina okukolayo n'ebintu ebikyafu. Kyova olaba n'omukulembeze aliko yamala kuyingira nsiko era abantu emitwalo n'emitwalo ne bafa n'obuwanga buli luweero. Kyokka ate mu kanisa okubaako kye mutuukako tekibeetaagisa kutta bantu. Kaakati eri ensi eyawukana nnyo ku bintu bino eby'obwakabaka bwa Katonda. Kubanga eby'obwakabaka bwa Katonda lw'ensonga lwaki omusumba alina okubeera nga ye asazeewo aweereze Yesu. Bano ab'ebyobufuzi oba Bobi Wine yazze abo bonna obateekako emikono Katonda yasalawo anaawangula. Oba Museveni yazze kyova olaba mu kanisa temuyina kubeera mu sayidi. Kaakati ekitawaanya Bugingo agassa ebintu ebi agassa enjiri ey'obwakabaka najja agigatta mu by'obufuzi. Kati Bayibuli yeesomesa ki? Tewaliiwo muntu kambawo olunyiriri luno. Yesu ye yayogera bino mu Matayo. Katwetegereze nga Bayibuli bwesomesa. Matayo essuula egenda kubeera kantuukewo mangu nnyo. Matayo Bayibuli etugamba bulungi nti tewali muntu asobola kubeera n'abaami babiri. Lunziruseeko mu mutwe naye tuyinza odduleeta buleesi. Bayibuli egamba tosobola kubeera n'abaami bameka? Babiri. Okyawako omu n'oyagala omuki? Omulala. Kati tosobola kuweereza Yesu ate ng'oli mu byabufuzi. Kubanga ekisooka Yesu olina okweyawula omunoonye. Ate n'ebyobufuzi olina okunoonya lisaaki. Kaakati togenda kubisobola ebintu bino. Nze nandisabye Bugingo akkirizeeko ekintu kimu. Agambe nti nze ŋŋenze mu byobufuzi direct yeesimbewo avuganye. Awangule akalulu. Oba asalewo abuulire bano bonna kubanga ne Museveni n'ab'NRM beetaaga okwenenya. N'aba NUP n'ebibiina ebirala beetaaga Yesu beetaaga okwenenya.
asalayo oba abulidde njiri abulidde njiri alina kusalawo. ono alabika akumanyi yagambye nti bannange Pastor it has been a long time. He was our chaplain in primary. Kitiibwa kya Yesu. Oba waje wali chaplain inaje waje wali chaplain ono yali student akwekangidde wano. Anti okay natwamwanukudde abasinga ebibuuzo byabwe byanukulidde mu byobuulidde. Obudde bulungi Pastor webale nnyo era ensonga tuzitegedde bulungi. Bugingo musamize alina bu box ewuwe ekyo tetukiinaako bukakafu. Bugingo si musamize. Pastor, thanks for preaching. Naye mu Timotheo ekyokubiri 2 Timotheo agambye sura esooka lunyiri lwa 16 mpaka la 18 Saint Paul prayer for Onesimus when he died, so that God can grant him mercy on judgment. Please, plus his family, Jesus did not need prayers because he can save us about da luzungu lwatabusemu naye ndowooza kyabadagaza kwa kunyonyera waliwe twasomesa kukusabira abafu nti fe eno mbaloko tekiriiyo nnyo akuwadde nti timisawo ekyokubiri essula esooka olunyiri lwa 16 nti Yesu mwennyini I mean nti Paulo yasabira Onesimansi ng'afudde. Timoseewo ekyokubiri bw'awandiise essula ey'okumeka esooka olunyiri lwa 16 paka 18. Bayibuli egamba bweti Timoseewo ekyokubiri ekyokuya essula esooka olunyiri lwa 16 alusooka 16 paka 18 egamba bweti Mukama waffe asaasire ennyumba ya Enesifiro kubanga yampumuza emirundi mingi so teyankwatirwa nsonyi teyakwatirwa nsonyi lujegere lwange naye bwe yali mu Ruumi n'anyiikira okunnoonya n'okulaba n'anyiikira okunnoonya n'okulaba n'endaba. Mukama waffe amuwe okulaba okusaasirwa eri Mukama waffe okulungi ku lunaku luli era n'okuweereza kwonna kwe yaweereza mu Efeso gwe okutegeera bulungi nnyo ekisookera ddala. Gatteko nono ono mukumwanukula ye Patrick Kabalaasi ye mukumwanukula agambye nti Paul did not pray in that scripture. He mentioned his wish that Onesimus enter heaven because he mentioned these words in the letter to Timothy. It was not a prayer to God. Nti Paulo ye kyageza kuba nti Paulo mu kino ekyandikwa yali tasaba wabula yayogera kyawulira kyandiyagadde ekikolebwe kw'ono omuntu Onesiphorus ye bwamwanukudde ekisookera ddala wano we tusomye tewatugamba nti yali afudde wabula Paulo yali ajulira ng'amujulirako nga nze bwe nabanga ntambudde ne ŋŋendako e Masaka nensangayo abantu ne bampisa bulungi kati nkomyewo eno nenjogera ku bantu abo ne ŋŋamba nti naye Mukama ku lunaku luli aleme beerabira kubanga essaala yonna gye tusabira abatukola obulungi tubasuubiza bulamu butaggwaawo Mukama akujjukire ku lunaku luli kiba tekitegeeza nti ofudde. Ate wano Paulo yali awandiikira Timotheo nanti kaakati ono Paulo awo obujulizi abuwa Timotheo ndio musajja Onesiphorus yampisa bulungi ate gwayogerako gye yamwogererako si gye bamuyisizaako obulungi ayogera nga gwe bonoga nti nabaddeko ejjinja oba
nga bw'onoogamba ng'oli naye abaddeyo tugambe Timoseewo abaddeko mu kifo ekyo era omusajja y'omu n'amukola bulungi n'amunyumiza ono n'amuwaako naye obujulizi n'aga nti omusajja oyo Katonda amukola obulungi obutagambika era amujjukire ku lunaku oluli. Ekyo kyayogerwa mu Bayibuli abantu bangi nnyo. Oli okuweerako obujulizi. Si ono yekka. Kyayogerwa abantu bangi nnyo. Era ne leero kyogerwa. Nange osobola okumpa ekintu kyonna ne nkugamba Mukama akujjukire ku lunaku olw'enkomerero. So Pawulo yali tasabira mufu. Oyo omwami teyalina walagirwa nti bali ku mazima. Olwedde Pawulo yali azuukiza abafu. Ono Pawulo yalina amaanyi agazuukiza abafu. Pawulo yazuukiza omwana yava mu ddirisa n'avaayo n'afa n'amuzuukiza. Kati ate tayinza kusabira ate muntu afudde n'amuleka nga ate akyali. Debate enyumidde mwebale nnyo okutufollowinga kati ndabye nti mufollowinga ate nga mufollowingiza makezi n'ebibuuzo ebibuuza ndaba nga bya muzinze naye musomba ndowooza abaanukudde. Nina topic gye tunyemanyala tukwateko naye ndaba tuyingidde kumpi ssaawa nnamba. Tukkirize topic eyo tujja kugireeta oluvannyuma oba olulala. Tujja kwogera ku bannabbi ab'obulimba. Musomba kkiriza tukomyawo. Amiina. Tukomawo kweyo yennyini we tugenda okutandikira. Haleluya. Yatuza abantu obulokoze kubanga tukkiriza nti buli we tubeera wano tufuna abantu abapya. Abooluganda Mukama yeebazibwe nnyo. Bayibuli eyogera mu Timoseewo ekisooka essuula 3 olunyiriri olwokusatu n'olwokuna. Timoseewo ekisooka essuula 2 olunyiriri olwokusatu n'olwokuna. Kino kye kikkirizibwa mu maaso g'obulokozi waffe Katonda. Bayibuli ega nti kino kye kirungi ekikkirizibwa maaso g'omulokozi waffe Katonda. Ayagala abantu bonna okulokoka tutuuka okutegeerera ddala amazima. Owooluganda leka nkubuulire, bw'olokoka oteeka okuzuula amazima. Amazima gali mu kigambo kya Katonda. Ddamu ebigambo bino. Gamba nti ayi Yesu nsazeewo okulokoka. Sangula amannya gange mu kitabo ky'okufa ogawandiike mu kitabo eky'obulamu. Neegaana Sitaani n'emizimu gye era njatula Yesu mwana wa Katonda. Ayi Mukama nsaba onnyweze mu kisa kyo era amannya gange ogatukuze mu musaayi gwo onyweze mu bulokozi ndokoze. Kiwedde. Kale mwebale nnyo mwebale ddala batufollowinga. Nagambye bw'obanga oli eyo ng'oyagala kukola njagalayo omukozi w'ewaka gwamuyina oba gwenyini gwabadde afollowinga nkubira ku namba y'essimu eri wakati awo tujja kuba twogerezeganya. Gwalina omukolo gwo oyagala MC omulungi oyagala kuteekerateekera omukolo gwo kwanjula mbaga kukyala kuyingira n'ebirala graduation n'ebyo ebigwa mu kkowa eryo nkubira essimu tujja kuba nga tukwatagana ebikwatagana n'omukolo byonna mbirina nja kubanga nkuyambako tusobole okuba nga ate obeera n'omukolo omulungi. Nze muzzukulu wa Kisolo Matinjemba munzikirize ate programu eyo olwaleero tugikombewo tujja kuddamu tusinkane musumba ono tumweyongeze kubanga tumuzudde aliko ebigambo eby'amagezi. Mukama